Ebbaluwa embereberye Pawulo gye yawandiikira Abakkolinto. Abakkolinto embereberye Essuula 1. Nze Pawulo eyayitibwa okuba omutume wa Kristo Yesu nga Katonda bwe yayagala. Nze ne Sotene ow'Oluganda. Tuwandiikira ab'ekibiina ky'abakkiriza Katonda mu Kristo eky'omu Kolinto. Mwayitibwa okuba abatuukirivu ne mutukuzibwa mu Kristo Yesu, awamu ne bonna abakoowoola mu buli kifo erinnya lya Mukama waffe Yesu Kristo, Mukama waabwe era owaffe. Katonda Kitaffe ne Mukama waffe Yesu Kristo babakwatirwe mmwe ekisa era babawe emirembe. Katonda wange yabakwatirwa mmwe ekisa ng'ayita mu Kristo Yesu, mwebaza bulijjo olw'ekyo kye yabakolera. Mwagaggawalira mu Kristo ne mufuna buli kintu, omuli bye mwogera byonna ne bye mumanyi byonna, kubanga ebyo bye twabategeeza ku Kristo byanywerera ddala mu mmwe. N'olwekyo mulina buli kirabo kyonna nga mulindirira okulabika kwa Mukama waffe Yesu Kristo, era alibanyweza okutuusa ku nkomerero, muleme kuba na kye munenyezebwamu ku lunaku lwa Mukama waffe Yesu Kristo lwaliddirako. Katonda yabayita okwegatta n'omwana we Mukama waffe Yesu Kristo mwesigwa. Abooluganda, mbeegayirira mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo, mwenna mukkiriziganye mu bye mwogera, mulemenga kwawukanamu, naye mubenga ba mwoyo gumu n'emmeeme emu. Ab'omu nnyumba ya Kulowe bantegeeza ebifa ku mmwe baganda bange, nga mu mmwe mulimu ennyombo. Kye ŋŋamba kye kino, nti buli omu mu mmwe agamba nti nze ndi wa Pawulo, oba nti ndi wa Apolo, oba nti ndi wa Keefa, oba nti ndi wa Kristo. Kwe kugamba Kristo ayawuliddwamu. Pawulo yali akomereddwa ku musaalaba ku lwammwe, oba mwabatizibwa mu linnya lya Pawulo? Neebaza Katonda, kubanga nze sibatizanga wadde omu ku mmwe, okuggyako Krisipo ne Gaayo. N'olwekyo tewali ayinza kugamba nti yabatizibwa mu linnya lyange, era nabatiza n'ab'omu nnyumba ya Siteefano. Okuggyako abo, simanyi obanga nabatizaayo omulala. Kristo teyantuma kubatiza, wabula yantuma okutegeeza abantu amawulire amalungi, awatali kwesigama ku magezi g'abantu obuntu, si kulwa ng'omusaalaba gwa Kristo guggwamu amaanyi. Ebigambo ebifa ku musaalaba birabika nga bya busirusiru eri abo abali mu kkubo erigenda mu kuzikirira, naye erifa abalokolebwa biba maanyi ga Katonda, kubanga kyawandiikibwa nti, ndizikiriza amagezi g'abagezi, ne nzigyawo okutegeera kw'abategeevu. Omugezi ali ludda wa? Omunnyonnyozi w'amateeka ali ludda wa? Omuwakanyi w'omulembe guno ali ludda wa? Amagezi g'ensi Katonda tagafudde busirusiru? Katonda mu magezi ge alaze nti abantu tebasobola kumumanya lw'amagezi agaabwe, kyavudde asiima okuyita mu busirusiru bw'ebigambo bye tutegeeza abantu, alyoke alokole abo abamukkiriza. Abayudaaya baagala kulaba byewuunyo, Abayonaani banoonya magezi, naye ffe tutegeeza abantu Kristo eyakomererwa ku musaalaba. Kristo oyo nkonga eri Abayudaaya, ate busirusiru eri ab'amawanga amalala. Naye Kristo maanyi ga Katonda, era magezi ga Katonda eri abo Abayudaaya n'Abayonaani Katonda baayise, kubanga obusirusiru bwa Katonda businga abantu amagezi, n'obunafu bwa Katonda businga abantu amaanyi. Kale abooluganda, mujjukire nga bwe mwali Katonda bwe yabayita. Batono mu mmwe ensi be yandiyise ab'amagezi, batono abaali ab'obuyinza, era batono abaali ab'ekitiibwa. Kyokka Katonda yalonda ebyo ensi byeyita ebisirusiru, alyoke akwase ab'amagezi ensonyi, era yalonda ebyo ensi byeyita ebinafu, alyoke akwase eby'amaanyi ensonyi. Katonda yalonda ebyo ensi byegaya era byenyooma, era byeyita ebitaliiwo, alyoke azikirize ebyo ensi byeyita ebikulu, waleme kubaawo yenyumiriza mu maaso ga Katonda. Kyokka mmwe Katonda yabagatta ne Kristo, gwe yafuula amagezi gaffe. Mu Kristo ono Katonda mwe tufuulira abatuukirivu, mwe tutukuliza, era mwe yatununulira, nga bwe kyawandiikibwa nti, eyeenyumiriza yenyumirizenga mu Mukama.